Kuli mugamba mukama ayi mukama nsaba omusaayi gwo gunaalize ddala. Nsaba omusaayi gwo gunaalize ddala. Ekitaasoboka n'ekika kyange leka omusaayi gwo gukisobole. Nsaba ombikula amaaso olwaleero aganfuula obujulizi era aganfuula empagi. Buli ekibadde tekiteredde mu bulamu bwange gamba nsaba gwaba akitereeza olw'omusaayi gwo mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Mukama amukubire omugalo. Njagadde ntandike bukyali ate male bukyali. Amiina. Sijja kulinda obudde obusinga ekireese abantu okulemererwa kubuuza musumba yatuuse dda. Oli abatasabanza abatasaba Katonda abasaba ani? Nze actually tulidde time and again nze by sawa 5 nja kubeera nga natandise service. Nja kuba nga natandise service kuba mba neetaaga obudde bungi okubaako ebintu bingi byemmaliriza. So nakiwulidde nga bwe kiri ne ngamba no, let me be on my time. Nze kambeere ku budde obwange bwe nalabye era Mukama ne musaba kimu. Buli alimu amunaaliza n'omusaayi gwe. Amiina. Amunaaliza n'omusaayi gwe. Esaala yange yokka. Nkimanyi si buli omuntu agenda kubeera pulezidenti wa Uganda. Ne buli omu asobola okubeera pulezidenti wa Magadi. Asobola okubeera pulezidenti w'omulimu gwe. Si bwe waawo. Ekyo nkimanyi bulungi. Kati bwe mba nkimanyi bulungi n'emyoyo egigaana omuntu okubeera kye yalibadde. Ekyo nakyo nkimanyi bulungi. Nensaba Mukama Katonda ebitaasobola okunaazibwa omusaayi gw'ente, omusaayi gw'embuzi, omusaayi gw'enkoko, Mukama Katonda abinaazeewo n'omusaayi gwe mu linnya erya Yesu. Kyekituleeta mu saaviisi eyo kubaako amaanyi ge tunafuya. Let me tell you brothers and sisters, teri muntu awangula nga tamanyi kyawangula. Gamba akuliranye, teri muntu awangula nga tamanyi kyawangula. Yes, kyekireeta ekizibu. That's why omuntu kimwagwira okujja mu saaviisi saawa 9 naye nga amazima yasuze nga bamukuba emiggo. Ne bw'ona ogamba omuntu oluusi yawangula dda jangu tubeeko kye tukola ajja n'okusookawo gwe nga tonnatuuka. Ne weebuuza where is the problem? Nze ndabye sitaani ajooga. Let me tell you, buli muntu awangula abeera amanyi kyawangudde. Abeera amanyi kyakoze ki? Naye kankubuulire ne sitaani is by mere printing of this paper. Nalabye the spiritual world nga nina omuntu omu by mere printing of this paper. Kubanga zisula mu prayer room yange. Nalabye nga omuntu omu yalina olupapula luno. So I really thank God kuba kye nalabye era kye ndaba. Naye nga ate Mukama buli kimu akimuwadde. Nga Mukama akoze atya? Let me tell you, sometimes when you bring issues that attack demons and covenants, si buli muntu nti akkirizibwa kubeeramu. Never. Kubanga amaanyi ge tuba tuwogerako gabeera ku level ndala nnyo. Gabeera ku ki? Ku level ndala nnyo. Ate gabeera g'oyo ategedde. That's why nagambye nedda. Leka nziruke mangu ngende ng'omulabe tannaba kunzibako bendabye. Kubanga amanyi jangu nnyo okugamba nti ngenda mu service naye ate omwoyo n'akudaivatinga n'agamba naye omanyi jajja oweekabulengo yafudde. Olaba bakudaivatinga. That's why nagambye nedda sijja kulinda buli omu. Abasigadde bajja tusanga. Bajja kukola ki? Bajja tusanga. When you are dealing with a certain covenant power, please, not everybody will understand that because it has a certain power. Erina amaanyi megatambulira. Amiina. So that's why uno obusinga gwamanyini oteekeddwa kitegeera kiki kyolwane nakyo so that at the end of the day osobola okukiwangula. Amiina. Buli lwogamba nina olutalo lwemwana nalwo ekitegeeza olutalo maze okutegeera si wewa. That's why tujja Friday no yokka in the whole of the month ogamba Mukama leka tubeeko endagaano ze tuddemu okukola ki? Okumenyaamenya okunafuya.
bw'omala emu ng'okwata endala, bw'omala eno ng'okwata ki? That's why the disorders are so many. Ate kyewunyisa emyoyo emibi mingi nnyo compared to emyoyo emirungi. Oba oli okyegendereza nga bwe kiraba, emyoyo emibi mingi nnyo, naye emyoyo gino are persons, babeera bantu. Babeera baki? Babeera bantu. That's why mu Latin babayita persona. Ne kati wano abazungu bayita persons, ne babayita persona. Persona kitegeeza mwoyo, muntu awulira, alya, atambula, atakola buli kimu. So that's why omusaayi gw'endiga, embuzi, ente gwali tegusobola kujjawo bye tusabira olwaleero. Naye Yesu bw'ayiwa omusaayi gwe, abooluganda gwe nange tubeera baddembe. Kyekituleeta olwaleero okuddamu okukkaatiriza ekyo Katonda kye yakola. That's why tutandikanga bwe tuli, Mukama asaasira abalala, always late comers. Naye eky'omukisa omulungi, we are going to use this. Manyi Mukama Katonda ajja tuwa ekisa kye. Mbaaniriza mu linnya erya Yesu, mwebale right away. I covenant you to his precious blood. Mukama abanyambire buli omu amunaze n'omusaayi gwe, kubanga ogwo omusaayi gwe guwangula. Bwe guteba musaayi gwe really, gwe nange tubeera so much disturbed and destroyed. Ne bwe gubeera omusaayi gwe, awo tuba tujja kuwangula. Mbaaniriza mu linnya erya Yesu, mutumesaamu nkwaniriza. Kinkoze bulungi mbadde nkunoonya, n'ate era tekikola bulungi ne nkusanga wano. Yes, next Sunday, not this Sunday, si yeri ajja? Yes, abalabye banners neziyitaayita, tujja kubeerawo nnyo mu linnya erya Yesu. Amiina. Tujja kubeerawo nnyo nga twebaza Mukama atukkiriza okubeerawo n'emyaka 5, n'atukkiriza okubaako bye tukoze emyaka 2 ne gibaamu COVID, naye 3 era n'abaako byatukozesa. Ne n'abanga atuteeka ewaffe n'ateeka ewaka. So we shall be here to say, God, thank you for your surpassing grace. That is 21st. Abaana bano mbebaza, banners ezo baziteeseeyo dda. Yes, ne kaadi zezisinga twazisindise dda weziteekeddwa okubeera. Era ku Sunday eyo tujja enkoko tujja gikwata mu mwa. Tubeere wano ojazi ogaba Mukama nti weebale. I believe abaana ba bandi bajja kukeerako nnyo. Bwe tunaafuna bandi gye batatusedde nnyo, ne tujja okukozesa James. Kubanga the major intention is twagala tumale ekizimbe kyaffe kino tusobole okuzimba stadium waggulu, which is big enough. Ne rooms munda tusobole okuzimenya. Tusobole okukola ki? Okumenya munda omwo. You have already the technical team. Ejjo tuyamba okumenya munda omwo so that you have a big hall. Wano maaso wano tubeerenga kubeerawo, tubeerenga wa munda. We are just using the outside part kubanga munda tetulina lungu tukola ki? Bwe tujja kyekyo kyokka. Era buli awulira nga tukozesa wano talowooza nti tupangisa lujja. Julius omupangisa Mukama yamumugjawo dda mu linnya erya Yesu. Siyingira kupangisa, Mukama yatuyamba sincerely. N'atuwa ewaffe, and whichever we do, tukola kumalayo omutemwa gwaffe, tulyoke tufune ekyapa kyaffe. So nitwebaza Mukama kyekituleeta okukola ebintu bino. Ate nawe n'obaawo olwaleero as a partner n'ogamba no, leka mbeeko kyenkwata, ow'akakadde n'akakwata, owa5, ow'e10, ow'e2, ne tugatte wamu ne twongera okukendeeza ku ki? Ku bbanja lyaffe. That's why you and I become partners. Amina. And the partner abeerawo okulaba nti omulimu gwa Mukama gukola ki? Gutambula. I not expect everybody should be that. No, kitwala Katonda. Naddala ekyaffe nakigatta n'ebintu bibiri: partnership and covenant. Partnership and what? Covenant. Amaanyi agatambulira mu ndagano tegaba ga buli omu kutula. You must have a certain level of understanding, knowledge and wisdom to break a certain demon of poverty in life. Amina. So oli bw'alaba Julius leero amaliridde, agenda kutandikira ku mwana paka ku jjajja gw'otaalaba, agamba nedda totutwala yeeyo, agamba tonesusa mwana n'ekintu ky'otamanyi. That's why nagambye nze genda ddeera nga teri apisi. Nze amanyi weensula kubanga waliwo omwana gwagamba nedda gwe togeza. Omwana ngambye abadde ajja wano ne bamugamba jjajjaawe Masaka afudde. Era ne ngamba daddy nsabira ngenda kati kuziika wa? Exactly what I was saying. Ne ngamba ne Mukama nkwebaza. Olina abantu bo
olina baki ebintu bino bitegeerwa kitegedde agamba nti nze kama mbaya ni mbaya I have to kati nze bwemba ngamba ngenda mu service ne bwongamba mama abwoli ali mutute ku kitanda nsooka wa yibe temutegeeranga Julius amanyira okukubira nga nze mu service nengamba ndoba Katonda njagaza ki madamu nagamba ne mukwata olabe kyagamba nze omwoyo guliwa leka omufaziike ki bwe ngamba ngenda wano mba ngenda wa we are coming to be washed in the blood and the blood is the blood of Jesus omusaayi gwa Yesu omusaayi gwa ndagaano. That's why nsaba Mukama Katonda buli ategeera ensonga eno Mukama amuwenga obuwanguzi obutali bwa bulijjo. You don't have to doubt it. You don't have to cause unbelief. It is just belief. It's just what? Belief. Kiriza bukkiriza otambulire mu musaayi ogwo amazima ojja kulaba obuwanguzi Mukama bw'ateeka mu maaso go. That's why mbaliriza mu linnya lya Yesu. Every disorder, every mother root, every satanic covenant, every blood covenant that is not of God, olunaku olwaleero omulandiro ogwo Mukama gwenzijje okumenyaamenya n'okusaanyaawo buli mulandiro gwonna ogubadde gutambulira mu butekulaakulana mu bwavu mu bupangisa mu kulemererwa mu butafuna mu kugaanibwa olwaleero nzize kumenya mulandiro mu bulamu bwange gamba Mukama buli ndagaano yonna oba yakolebwa bajjajjange oba bazadde bange oba baluganda oba nagyekolera oba mikwano gyange gyagikola mu butamanya oba mu kumanya gamba olwaleero ayi Mukama endagaano eyo nsobozese olwaleero enaazibwe mu musaayi gwo mpangulire eddala fuuka obujulizi. Waliwo akyetaaga ekyo? There is something you must break. There is something you must break. Mpulira waliwo ekyakutuka ewange naye watuteekeddwa okukola ki? Bannange obeeka ebintu biwagaza n'ogamba oba kati oba leero ndyekukawo ne munsiikire ku mukene naye oba ekikoko ekyo tukirye oba akabuzi kano tukasale so that you are not a slave of life. Waliwo ebintu byoteekeddwa okukola ki? Waliwo ebintu byoteekeddwa okukola ki? This is why I put such a special service and whoever attends it gets into the pocket. Nze sikola service kubanga omusungo omulala agikoze oba tagikola. I do according to the revelation. Kubanga mmanyi bulungi waliwo jjajjaawo ekoko gye yasala teyali yabwereere. Bwe nakugamba ekyobwereere ojja siriwulira ku ki? Ku kyabwereere. Naye nga mmanyi bulungi waliwo we nakwata. Waliwo gwajja wano ng'abajja wano bajja ku lulwo kubanga Mukama akufudde ki? Mukama akufudde ki? Not because obadde bulungi nnyo, no. Mukama yagambye gwe kakuyimuse nkufuula obujulizi n'abalala balabire ku ggwe. Nga kyekyo omwana bw'amanya nti nedda emmotoka eno ogenda gitwaliremu abantu bangi ku kyaki omanye emizimu kye gigamba? Oyo tusooke tuleme muwaki bw'ogifuna n'agikutteko era akola kyekimu tagireetawa ku kyaki n'ekimutawanya kiri eki abantu b'otwaliramu bagenda kwokya endagaano ez'edda era sitandika zitakimanya aga Katonda akugamba kirekeeyo ekyo toki kale gwe genda wekka ne totwala baki naye bw'ogamba tugende bano kwakuna oba ekavumba bapangisa n'alifaadi osanga alifaadi ejjudde bagenze kuwuga bavayo banywe naki banyuyune ku kabbiya bavayo nga bakuba endooliito sitaani taweereddwa ekitiibwa oba otegedde lwaki endagaano zirina
amaanyi. That's why not everybody stands in the power to break a covenant. That's why not everybody can do that. You need a certain level of anointing, a certain level of understanding, knowledge and wisdom to speak what I speak. Kubanga bw'okyeteekako gw'omusamba gwennyini okwata emmotoka obanga ogivuga ne gukutomesa ekiswanga okiraba era okomaawo. Wakiri weewaamu obutono ogamba leero nabadde ki. That's why not everybody is anointed to speak what I speak. Okujjako nga nkulagidde naawe oyambaziddwa genda okole ki omenye tandika bwoti sooka olabe kino ogenda kulaba kino kijja kujja bwe kiti olyoke okikutulire wata. Ekyo oba tokirabye osooka nojja nekusabira kubanga you know the power I'm talking about. Eno si ya bulijjo sande zetusaba asafu zetusaba no. That's why Mukama everybody must pay a sacrifice. Buli omu ateekeddwa okubeera ku saddaaka. Sitaani amanye nti omwana ono yeeweereddeyo ddala. Njagala kuzimba kituufu. Ettafaali lyange eriteeseewa ngenda waani bupangisa ngenda kuloopa. Olwaleero ngenda kukola ki? Olwaleero ngenda kukola ki? Ettafaali lirudda wa? Oba banegera kyengamba? Yesu yagamba mujje gye ndi abakooye n'abakoze eki? N'akola ki? Lwaki yagamba mwe mujje ab'amaanyi? Ab'amaanyi baali tebaliyo? Lwaki yayita abazitoowereddwa n'abakooye? Be batamiddwa embeera era be beetaaga okuwangula. Era ekiwoomesa eryenvu bunafu bwalyo. Bwe liba terigonze nnyo tosobola ddiri. Liteekeddwa okubanga ligondedde ddala. Kati yayagala abo abakooye embeera n'abagamba nedda bwe mujje nze ngenda bawa ekiwummulo. N'ekiwummulo ekyange kiri kimu mwetikka omusalaba gwange tegumenye. So this is why you come here for this kind of route. There is a route we want to break today. Era sa Mukama Katonda buli omu omusabe kimu okufuula obujulizi. Buli omu omusabe kimu okufuula empagi. Manyi Katonda watujje we tuli ne gye tugenda. Asobola okukozesa omuntu ogu n'agamba sebuli bagenda ku church gule emmotoka 40 emugiweeseza emugiwe Denesi emugiwe Gaddafi motoka ate makisente zozigula mukadde 10,000 nga this is cheap money milioni 10,000. Let me tell you, waliwo Katonda ensi n'okujjula kwayo byonna ate gwe tusinza mwattu. So nja kusaba Mukama Katonda olwaleero akunyambire okwekuba mu tooki omuwanguzi amanya gyavudde waali negyakola ki gwe bayita omuwanguzi. So that wabaawo ekimusika okumuzza emabega agamba eyo nakola ki eyo. The moment you miss that ojja gendanga ng'okomawo obeera bwoti. Then the moment you realize nti eyo navaayo then bw'oyimirira oba okoze eki bw'oyimirira oba oyimiridde. It's my prayer nsaba Mukama Katonda abeeko endagaano za kutula. Covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Covenant keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Covenant keeping God. Covenant keeping God, there's no one like you. Alpha and Omega, there's no one like you. Covenant keeping
ky'olwaleero kibeeko abaana b'ekisitula olwaleero, kibeeko emirimu gy'ekisitula, kibeeko erinnya ly'ekisitula. Buli kitugenda okwogera n'okukola Mukama, leka omukono gwo gwe guba gulabisibwa. Katonda ba Katonda, I lift you high above. Mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Nsaba otuulike eddakiika emu. Wali walina akapapula kano? Akapapula kano nja kusaba bw'ogenda nako olwaleero ku lw'essanduuko ankomezeewo. Lw'essanduuko liki? Akomyewo. Naye leka kabeerewo for purposes of okwezuulira ddala. Okukola ki? Okwezuulira ddala. Teddy Musumba mumpeera akapapula ako. Ne Madama mumpeera akapapula ako. I need us to go together. I need us to go together. So konsomere Abahibraayo, Hebrews, so konsomere ku Hebrews, esura ya 10 olunyiriri lwa 4. So konsomere ka. Hebrews 10. Kubanga tekiyinzika omusaayi gw'ente ennume. Tekiyinzika omusaayi gw'ente ennume n'embuzi okuggyako ebibi. Tekikola ki? Tekiyinzika. Omusaayi gwaki? Ogw'ebisolo. Omusaayi gw'ebisolo n'ogwaki? Omusaayi gw'embuzi ogw'ente okuggyawo ki? Ebibi. Nina abaana bembadde nga bemabegaawo nga bategeka ente ze bagenda okusala 31. Bagenda kuyiwa musaayi oba nedda? Musaayi. Naye bagenda kubanga bakola ndagaano. Naye somera olunyiriri lwa sura ya 9 olunyiriri lwa 11. Hebrews yennyini 9:11 somera akaabo. Naye Kristo bwe yajja, kabona asinga obukulu ow'ebigambo ebirungi ebigenda okujja, n'ayita mu weema esinga obukulu. 12. So si lwa musaayi gwa mbuzi, teyajja lwa musaayi gwaki? Gwa mbuzi n'ennyana, naye lwa musaayi gwe ye yajja naki? Musaayi gwe. That's why omusaayi gwe gutunaaza ate ne gutuwonya mu linnya erya Yesu. Amiina nnyo. Teyatwala musaayi gwa ndiga oba gwa nnyana oba gwa nte, no, yakozesa omusaayi ogugwe. Omusaayi ogugwe buli agukkiriza gwe gukola ki? Gwe gumunaaza. And this is a simple logic. Whoever believes in Christ Jesus is saved by the blood of Jesus. Kati omusaayi ogwo gwe gunaaza, omusaayi gwe gutukuza. That's why ye teyajjira kugulira omusaayi. Jjukira abantu baali bakola endagaano nga bakozesa ebisolo, naye omusaayi gw'ebisolo gwali tegulina maanyi gamala okuggyawo ekibi, because the purpose of the blood of whichever animal is to set man free, is to remove sin. Buli kigendererwa kyonna eky'omusaayi ogw'ekisolo kyali kigendererwa okuggyawo kibi. At the bottom line of any blood is sin. Kati basalanga ebisolo, aida mbuzi, nte, nyana, ndiga, naye ng'ekigendererwa kyaki? Kyakuggyawo kibi. Kati Yesu wakiraba kino kye bakola, ye mwennyini najja n'ayiwa ki? N'ayiwa ki? Omusaayi gwe. In other words, omusaayi gwe ne gusikira emisaayi giri. Kati giri emisaayi gyonna ne gikkakkana, omusaayi gwa Yesu ne gwambuka waggulu. Kati buli akkiriza omusaayi ogwo yaba amaze okukola ki? Okuwangula era okunaazibwa naki? N'omusaayi ogwo. So that's why nze naawe tunaazibwa na musaayi. Twawangula lwa musaayi gwa Yesu wano mu nsi, tegulemererwa gutunaaza era gutuwanguza entalo. Omusaayi gwe tegulemererwa, mugambe tuwangula. Tegulemererwa
teguwanguza naye omusaayi gwa Yesu ne gukola ki ne gutuwanguza. So he entered the most holy place with the blood. Kati tusomero nyirwa 13 olwo kubanga obanga omusaayi gw'embuzi n'ente ennume n'evvu ly'ente ennusi ebimansirwa kwabo abalina empitambi bitukuza okunaaza omubiri. Omusaayi gwa Kristo eyeewaayo yekka olw'omwoyo ataggwaawo eri Katonda nga taliiko bulema tegulisinga nnyo okunaaza omwoyo gwammwe mu bikolwa ebifu okuweereza Katonda omulamu. Era ye kyeyava abeera omubaka w'endagaano era Yesu kyeyava abeera the mediator of the new covenant. okufa bwe kwabeerawo olw'okununula mu byonoono eby'omu ndagaano ery'oluberyeberye abaayitibwa balyoke baweebwa okusuubiza okw'obusika obutaggwaawo. Kati 22 n'agamba atya soma. Era mu mateeka kubulako katono ebintu byonna okunaazibwa omusaayi. Kubulako katono buli kintu kinaazibwa eki? Omusaayi. Era abataba kuyiwa musaayi. There is what we call the law of the spirit. Buli mu mateeka etteeka ery'omwoyo litukakatako nti buli kintu kyonna kye tufuna kinaazibwa naki? N'omusaayi. Bw'oba oguseeyo omuvumba gugwa nusu 10 tomala gaguteeka ku mubiri kubanga tomanyi factory bagiteekamu ki. That's why kugula omuvumba gwoguteekeko otandika okuloota abazungu nagamba busumbaze genda gaggawa nalose ndi mubaki naye ng'essaati yejiddemu baki egyo ebyoyo egy'abaafu bamujja mu ggwanika ogusaati ne bagumujjamu gwe nojja n'ogwepimako nga gukutuuka ekivaamu olaba abazungu nga baafu n'olyoka n'ogamba nze nfunye omukisa ddali essaala gy'asabye nze sigimanyi namuweeru naye ng'amazima olaba togenda mu maaso. Ekizibu kiruddawa you have not cleansed ekintu kyo n'omusaayi gwaki gwa Yesu. Let me tell you, tofunanga kintu kyonna ne bw'oba ng'okiguze ku dduuka n'otakiteekako linnya lya Yesu, because the moment you mention the name Jesus amaanyi gali gajja butereevu ne gatuula ku ekyo ky'oguze ne gajjawo ekikyamu gwe n'obeera waddembe mu linnya erya Yesu. Tomalanga ne bwe kiba kyakulya ne bwe kiba kyakwambala ne bwe kiba ki, please always fast and fight. That's why kyabandiki bakigambye nti buli kintu kyonna niyale kiteekeddwa okubeera cleansed with blood. Ebintu bino biba byabo bokka abakkiriza naye ate wulira n'abatakkiriza butamanya bwe bubatawaanya kubanga bw'ava wano agenda wa jjajja baabu n'ateekayo enki enkoko gye basala eyiwa ki n'atwalayo embuzi gye bayiwayo esala ki n'atwalayo ente oba gisala eyiwa ki. Naye kati mwongera ku musaayi gwa Yesu tagenda kitegeera agenda gamba omusaayi gwa Yesu gwe wali ogulabyeko kubanga I know what it means to have the blood of Jesus. Naye ate ye bw'avaawo agamba nende kyange kyagenda okukola leka nsooke nkisalireko ki era jjajja mutuma ki nkoko mbuzi nti basooke basaddaakira ekintu ekyo but I'm telling you ogwo omusaayi gw'oyiye ne b'olimera wa myaka 5 bw'otali gusasulira ekika kyo kiri gusasulira abaana bali gusasulira abazzukulu bali gusasulira. I'm telling you never make a covenant with the devil. Tokolanga ndagalo na sitaani mu nsi muno olina bwali kulimba atya tokolanga ndagalo nani because sitaani wakukwatira wali wamu kasita ogamba nyamba nkuyambe bakutuma nkoko bakutuma kyakusala bakutuma kyesaddaaka ate abamu bagamba leetayo sente eyewaabwe sente teziba zino mpapula ewaabwe sente ziba koyini leetayo obuuma leetayo obuki olaba bwokovenantiza obugagga bwo n'omwavu akuwa eddogo n'akuwadde eddogo mwatu n'essabo lye liriko kufulu naye agaba eddagala erikuuma ababbi nekusaba kuliko ki n'ogamba owange eddagala lyogaba erikwata ababbi ate gwe ng'oteeseeko ki nze kakugabira eddagala erigabawo obugagga naye kugabira eddagala talina na wilibaalo bugagga ki bwakugabira. That's why omwana atandika okugamba nze sente zange zekwatako zikola ki byentandika ebyange tebiggwa nze atamaliriza
nze bakyawanze balekawonze nzalemererwa kubanga olende wa covenant nga n'ebyoyo ekyokola ki never be taken by the devil, brothers and sisters. Tokkirizanga bulabe kukozesa ndagaano eyo. This is what is called a satanic covenant. A satanic what? Covenant. Now, when we say leka tufuneyo olunaku lumu mu mwezi tubeeko a partnership gye tukola, tubeeko endagaano ze tumenya, what are we trying to mean? This service is meant to restore buli mwana okumussa mu kifaananyi Katonda kye yamutonderamu. Eno service yateekebwawo okuzza buli omu agibeeramu mu kifaananyi Katonda mwe yamutondera. Because the devil had dispositioned many. Never agenda okulaba abakola endagaano sekakungira tetugenda okulaba mu maaso abo. Buli lwagamba nti kulwokutawo teri ansookayo bakeera kumubikira nti jjajja yafudde. Bwadduka mu kyalo bagenda kola ki? Kwabya nnyimbe na kunywa ttonto. Ate yakulira n'abasasuzi ba ttonto. Naye abadde ajjawa. Let me tell you story alina olugwiso. Olunaku lw'okwata akakadde n'okateeka mu nsawo omwana wa accident bwe mukuba. Akakadde kagenzeewa. Bwe kaggwako bwe kati tekawaddeewo nga bakugamba omwana awonye. Oba kati ki ekibadde kimuluma? Nawe obuuza ekibadde kiruma omwana nga tokola ki? Tokiraba. Naye sente zikoze eki? Sitaani alina olugwiso. Ate kakubuulire nga weetendekejje naye eri olwedde ali mu kutendeka jje. Waliwo awulira eddoboozi agamba naye bannange abasuga ebigambo babijjawa. Naye n'obubuuza gwe bw'oba oyomba lwaki tokkakkana? Wali oyombyeko ng'ozibiriza? Sookoleke mala okwebakamu olyoka onvume. Waliwo yali akikozeeko? Lwaki oyagala zibakwata akasigalo osumagire nange mbakampa ekigambo ate nga kimutakulembedako mulijja erya Yesu. Let me tell you, ebizibu gyetwolodde nga n'amayumba agatwetwolodde wano nga nagatambudde buli mayumba 5 amayumba 3 bulimu amayembe. Ne Mukama yeebale wano waliwo empologoma. Ebyo byabbiriryangako oliriretanga ndiriwangula. Ojja kubeeranga n'agamugogo ogamba akasajja ako katukira ate siina gye ngenda kubanga wano waffe kati gogenda oleete nange nja kuleeta. Awangula yatwala. Ekyo sikisalamu. That's how it is. Kubanga Sitaani yawambye abantu bwakulaba n'ekirungi ayagala akuloga kife. Si kiki omukisa ogutali gugwo ne bwolikolota teguli bagugwo. Ituleba n'abaana kyekibatawaanya leka mulemese leka mujjeko kino leka mufulule. Aga Katonda bw'oligezaako okufulula alina Katonda olyefulula wekka. Kyennyini ky'olisindika kyekiri kukuba. I'm telling you, that's why gwe alina Katonda tukwataga ku kintu ekiriko ki Sitaani. Oliraba omuntu yeekuba yekka era olimuwulira agamba owange omusajja oyo omukazi oyo tasoboka. Ekitegeeza yakugezaako n'akola ki? Waliwo akitegedde? Oba yeesiga ki? Manya alina kyakoze eki? Naye ekitali kikyo ne bw'olikirwanyisa tebikifuuka kikyo. Now, when you get some of these Satanic covenants, ogenda okulaba amaka agasinga gandaazibwa n'omusaayi gw'ebisolo. Kati bwe tuyimira mu ndagaano zino waliyo endagaano ezaakolebwa mu mwaka gw'olukumi, eriyo endagaano ezaakolebwa mu mwaka gw'ebitaano, eriyo endagaano ezaakolebwa mu mwaka gw'olwenda. Teziriiyo? Wali tonnazaalibwa. Buli lwogamba nyimiridde okugyawo endagaano ezaasooka, oba za butazaala, oba za bwavu, oba za butasoma, oba za butazimba, buli lwogamba nyimiridde okuggyako endagaano ezo njagala ziveewo, amaanyi g'oba oyimiridde mu gavumenti nga bba ku myaka 2 emabega, myaka 3. Kati bw'oba teweesibye 2 amaanyi ago next time bakugamba togezanga kutuzzaayo eyo. Togezanga. Leero tukukkiriza n'okuggyako tokola ki? Togezanga. Era togezanga erabikirawa? Togezanga erabikira mu kikolwa. Ayi ofuuka bize ku lunaku olwo
obaako ekikutataganya ku lunaku olwo obaako ensonga yonna ekuyingirira naye ng'eyagala ki okulemesa. Waliwo disorders nyingi. Why are we calling them family oba clan disorders? Yesu kufa abakkiriza mu Yesu. Yesu is the standard. Yesu is the what? The standard. Kati buli kyonna ekitali mu layini ya Yesu ewaffe ebeera disorder. That's why the purpose of this service is to restore that which was lost. Amen. Is to redeem that which was lost. Is to bring back that which was lost to its original image. Yes. Kubanga let me kakubireko Katonda ne bw'obanga oli musumba ng'oyimirira katuuti talina kyayinza kuwa nga toze mu kifaananyi kye yakutonderamu. Ku bintu by'endabe Katonda ng'agabira abantu be tasobola kikukwasaako not until you are in covenant with him. Ate kuba in covenant in him means what? Okuddayo mu kifaananyi kiri kyeyakukola ki gwe mwennyini, si mukazi wo, si mwana wo, si wa luganda lwo, gwe mwennyini. Akira obudde obusinga bantu bangi bajja mu buweereza mu kusaba wano nga bennyini be balina emikisa gy'abannaabwe nga gadde tekwateekeddwa okuzumuluka taate w'omuzimbire kalina. Oba otegera kye ŋŋamba? Oba otegera kye ŋŋamba? Nga Katonda ayagala akozese ggwe. Kati gwe bw'oteezuula n'otambulira mu ndagaano y'obuwanguzi balimaliriza nga tebakifunye naye ng'ani abadde sapozile kikola. Kyova olaba ateezuula mu ndagaano y'obwa Kristo atawaana nnyo, abonaabona nnyo, buli kaseera abeera byagaana, tebitambula, tebiriimu, naye ng'ekintu ekitawanya kiri eki ate badisinga okunywera mu nsi ey'omwoyo kaba kaguwa, kaba kantu katono bwe kati. Naye osobola okulagira omwana mu nsi ey'omwoyo guluka akantu ako n'agamba tekasoboka kati nze kabu ddala kano kayinza okulema okubuuka kano naye mu nsi ey'omwoyo ate kano katta. Kano kakola ki? Bulijjo mbalagira gwe yitaawo genda ate n'ayitawo ntya. That's when nagamba Mukama asabayo service nga ya ndagaano yokka purely ki nga twogera ku ki. Because endagaano means you become part of me, I become part of tiye kitegeeza kati ekitegeeza ekyange kikyo ekikyo kyange. Tetubuusa bandagaano. Yes. Omukazi alayira mu bulungi ne mu bubi tujja kufaaba n'ateeza ekyesaagala kyekiri mu bwavu. Mu bwavu ebyo si byagala. Leka tugambe mu bugagga. Lwaki twekoolerako obwavu? Lwaki twekoolerako obwavu? Leka tugambe mu bugagga. Obwavu tebugenda kujja kubanga tuli mwani mu Yesu. Nze ebintu ebyo ngenda bikyusa. Mugattibwa gamba mu bulwadde. Ababeera mu Yesu babeera balamu tebalwala. Nze ebintu ebyo saagala nabiwulira mu matu gange. Because oba bateekako endagaano embi. Nati wange twagamba ate mu bwavu ate obwavu buzze kuwalayira mu bwavu ate namuleka. Nze ebintu ebyo ngenda bikyusa. Kubanga manyi buli ayingira mu Yesu ebyo tebiriiyo. Ne bwe kirijja era ojja kigoba. These are disorders. Abamogere kwesanga nga busungu nga bwe butamanya amaka. Omwana n'akuvuma n'akusasula n'akola bw'ati. Nga busungu bwe mutawanyi. Abamu yagamba nedda sinnaba kuza ateekeddwa okufuna omusajja anzaalamu omwana ng'avuga haliya bw'alima talina haliya nze sirizaala. Means what? Buli lubuto lwafuna lukwakulamu. Bwatuuka okugamba nti kanzaale amajinga gaggwayo. Nagenda kwesanga abasinga bonna we balemereddwa
now it's about single motherhood. Mbadde nkyetegereza nnyo mu nsi ey'omwoyo gye tugenda abooluganda mwegendereze mukole ki ate ekirungi ekyawulo buli omu nkyogera point blank ate nkibabuulira lwakubanga omwagala kuwulira abasinga ebyoku TV ab'oku TV abamu bebasinga okuwulira naye kakubuulira ekyama kiri kimu waliwo egalo kiwulira gye tugenda mu maaso eyo atasabye nnyo gamba atasabye nnyo obwa ssekinnoomu n'obwa nakinnoomu bugenda kweyongera 93%. Musumba have spoken. Donald okiwulire obwa ssekinnoomu n'obwaki nakinnoomu lero oluganda bwatugyewa ssekinnoomu ne nakinnoomu bugenda kweyongera 93%. I've spoken. Abalina amaaso mutandika okugoberera obunabbi obwo naye again abanene gamba abanene bagenda okutandika okufa ng'obuuka buli awulira nti muki munene ate masasi bintu just biwatuka nkoona agoma viivi ekyo kifuba ogenda okuwulira abantu abafa n'abayita abanene nga bagendeddemu ekyo tandika kitunuulira kintabanyiza okumala ennaku 7 nenakyo kankifuluma because I wonder why I put my head down and this comes time and again. Atasabe nnyo nkikuddiramu obwa ssekinnoomu n'obwa nakinnoomu bugenda kola ki kweyongera ne saagala ogende mu comfort zone ka standard yatugambye bugenda kola ki ekyo tekisanyusaani. The purpose of the devil is to destroy families. Families. Buli walaba wateesa wali emirembe weyenyiga. Buli walaba Katonda wateesa ekisa wakola ki? Era kubuulira gwali mu maka. Bw'olaba ekintu kyonna ekigezaako kutataganya mu maka, mu kamwako teekayo ekikaawa. Teekayo ekikola ki? Ekikaawa. Teekayo evvu. Bw'olyasamya akamwa aga Katonda amaka gajja kukomaawo. Okugakomyawo kiriba kisa. Tewetaaga kuleeta mitwalo gy'okumi mu kansolingi kundaba. Amiina. Ekyo okiwulidde? Kiwulidde. Naye buli omu Katonda ajja kusobozesa okufuna obusobozi obuyimirira nga ye. Amiina. Buli omu Mukama ajja kumusobozesa. Ajja kuwa omwoyo w'amagezi. Neggwaliyo n'abayagala okugendayo manya gy'ogenda 9 and 3 bokka. Musumba nsabira emirimu gyange gitere n'ekyo omusajja tokyogerako. Bantu bagenda okutandika okuwulira wano. Ate ky'omukisa omulungi abange mwenga mufunye. Amiina. Kati balinga bajjanga bagamba mwe mwafuna mutya naye ne batamanya mu kaseera ko Julius yalina obudde bungi obulaba buli ssekinnoomu. Naye kati wajjidde n'ateeka omukadde. I'm telling you, not more than 10 years from now, somebody will come with 500 million. Kugambe gendo zitwalire eseza baweereremu abaana. Ate musumba tansabidde tewetaaga saala. Already that is a prayer. Nga tezikyagasa. Ne kati fondawo nga wazirese tuzina n'akazina nsoyinza okulaba maganda ge oba nzinamu n'olunyege. Kubanga there is a need. But very soon from now, that need will be gone. So n'okukirenda nejja kuba kyamagero. Tejja kuba kyamagero. Never. Because I'm seeing what is ahead. That's why in the very few years, Mukama atuteese mu projects ez'obukadde n'obukadde obw'essente. Ate nga ayagala akozesa ani? Ate gwe nga
kutulako ki obukolimo ogw'obutakola oguba mu kikakyo, ogw'obutazimba oguba mu kikakyo, ogw'obutawangula oguba mu kikakyo, ogw'okulemererwa oguba mu kikakyo. Gwayagala akole ki? I'm telling you, buli mwana ayimirira mu ndagaano ya service ebeera wano. Katonda tali kujja mu nsi nga tozimbye ennyumba buli omu gy'agenda okwewunya. Tali kujja mu nsi, taliva mu nsi. Kankuddiremu, buli mwana ayimirira mu ndagaano. Let me tell you, yagamba Exodus 23:32, mugende, but don't covenant with them. Don't do what? For you partner with God. You don't partner with any TV. You don't partner with any radio station. You don't partner with any bank. You partner with the power itself. You partner with God himself. Amen. In other words, the creative power partners with you. Yes. Amani genini agobutozi gayingira mugwe. A TV is a passion. A radio is a portion. But God himself partners with you. Nakutekamu amaanyi go kakikuddiremu. Teri mwana gwe nyimusizaako mukono atalizimba nnyumba bagikuvumire. Taliyo. Tajja kubaayo. Katonda ajja kukukozesa. In other words, omulala byalaba ebitasoboka. Amina nnyo. Ebitakola ki? Ebitasoboka. N'agamba noono abadde kuzange. Kati omudirectinga wuwe. Noono gwe mbadde ngamba kino naye kati ali wuwe. Let me tell you, ate kigenda kubeerawo mu kaseera k'otakisuubira. Amina nnyo. Akadde k'olibeerawo ng'olindiridde nti Mukama leero tolikirawo. Ne bw'olifuuka omusiru n'osumagirira ddala, Katonda alikikuteeka mu kaseera katono okimaliriza. That's why I'm preparing people to be remnants of victory. Nti amatabanga gasaanyaawo nga galeeta ebitonde ebipya. Oleme kusaanyizibwawo mataba. Oleme kusaanyizibwawo. Katonda akozesa ggwe for multiplication and increment. Gwe mwennyini ofuuke eggwanga. Abaana ba Isirayiri baali bagenda mu nsi ensuubize. Ebika families zaabwe baazigabanyaamu ebika. Buli mwana yagendanga ekika mu nsi ensuubize. Mukama Katonda akufuula eggwanga. Mukama Katonda akufuula ekika. Mukama Katonda akufuula empagi. Akufuula ekyamagero. Nti abasinga ate batuwulira. Bw'oba akafaananyi omukono gwo gubeere ng'ova eyewuwo. Naye banaakugamba owange Gaddafi ogendawa. Ogamba owange ebintu bino byonna byolaba nayingira mu ndagaano yaani Katonda atalemererwa. Okamaze bulungi Mukama kakumbeere mu eyani Katonda atalemererwa. You mean Katonda atalemererwa yakolera bino byonna byendaba. Kweri naye obadde abasajja bagenda mugendo omanyira abasumba abo okyekakasa mugamba nedda gwe gyaku tugende weerolezeeko. Ogulawo buguzi ki? Lugima mmotoka ng'atuula ng'omuganga omuleetera enteera ng'agula poloti ekimaamu ng'ateera Mukama akikumpeera buliyo takufudde empagi, tomusabye mafuta, tomusabye transport, ne mu mmotoka omugulidde embuzi wali ekayunga. Kati oyo ajja kusooka ajja kubanga omugulira byakulya. Naye ensaba essaalayo ate gwe ensawo zo zibeere nga zigazi. Buli kaseera nga tazibulwamu. Bw'oba ttayo akagulu ng'omugulira. Bwe mutuuka kwakuna amatata embisi ng'omugulira. N'ebitu. Era buli lwalaba atandika n'okubuuza Gaddafi tugenda ddi. Eri eriyo ddi. Naye n'ogamba ayagala kujja mu service. Wafuuka bujulizi, wafuuka mpagi, wafuuka wa mugaso. Mukama asaba akuwa kisinga obunene ate akuwa obusobozi obukiwalirira buli gye kisinga amaanyi. Leka akikukolere. Because these are disorders.
omwana omulaga ng'alaba bbi. Amaka agamu galimu ebirwadde. Wali owuliddeko famire nga bagamba abaabano bafa sukaali, abaabano siriimu yeebatte. Wali obiwuliddeko? N'obuuza bagibatonderamu. Waliwo yakola endagaano ey'obulamu. Buli bw'okola endagaano y'obulamu oleeta lumbe. Buli w'omanya obunafu bwe buyimiriddewa. Gamba buli lwemmanya. Nayagala nnyo saaviisi y'okusande ewedde. Nalaba wano abaana nga badesigninga obuntu bungi. That when God gives you his authority, you can command a disappointment too. Mukama bampeera omukisa baana mmwe. Mbadde ndaba gundiza abaana bangi wano. Nga budizaini. Naye kyaleeta ekyo nalino kijjukira kubanga nakibaddisaamu ng'abannasale. Kati nakyo leka tukiddemu. Nakyo tukiddemu. Bw'okiddemu n'okyogera kirabika kigenda mu bwongo ate kitereera. Naye buli ndagaano yonna letumiteebi bw'oba oyagala Katonda akole okusinga ng'omulala bw'alowooza, ekisooka bw'ogenda n'ow'amaanyi naawe ofuuka waki w'amaanyi. Tosobola kwekwata Katonda gwe n'osigala ng'oli munafu, tekisoboka. Buli bwe wekwata Katonda kyeweetaaga kiba kimu kukola. Kukola ki? Kukola. Kati gwe buli lw'okola Katonda akusitulira mu kukola. Bw'oba otandika essomero tosobola kuliregestaringa nga tonnalitandika, kubanga bajja kukubuuza mulimu abaana bameka, baana bikoma ku level ki? Abo byonna tojja bimanya nga tokoze eki? Kati ebintu ebisinga oteekeddwa okubaako ky'okoze n'oyingira mu ndagaano ye, then nalyoka nakozeseza mu ndagaano eyo. It is having that covenant power. Kati bino enkuba yatonnye, Mukama nkwebaza otukoledde ekyamagero. Manya ne bw'omusamize yakoze eki? Yatonnye. Mukama nze nkwebaza nfunye ekyokulya. Manya omusamize yalidde ente ennamba. Waliwo ebintu Katonda byateekawo in what we call a general grace. Gamba general grace. General grace. Katonda ateekawo buli kimu. Asonyiyiramu. Ntegereza eddoboozi. Asonyiyiramu, agabiramu ekyokulya, agabiramu ekyokunywa, atuwa omusana, n'enkuba n'etonnya. Naye ggwe alina endagaano ne Katonda oyo atalemererwa, abaako ekintu kyakuwa abasinga kye bagamba nti ekyo tekimusaanira. Yumini oyo yafuna ekintu ekyo kikye ye ateeka okuba nga yagenda mu nnyanja. Awo leka nkubuulire, bw'oba obeera ku kyalo kyewammwe abantu buli kye bakwogerako nga kirungi, manya okyali bubi. Awo no tugenze wala. Buli lw'owulira jaki, buli avaayo tengala kuloga, buli avaayo muntu waffe oyo, manya ku kyalo kyewammwe tolina mulamwa. Munansonyiwa bwenzija wano sibaako gwesanyusa. Munansonyiwa. Naye bw'aba wakusindikira ekijadu nekikukubako nekimuddira, manya mukyalo ekyo ogasa. Era essaala yange eryemu, Mukama Katonda akutwale gye bagenda okukusumbuwa, gye bagenda okukutawaanyiza, gye bagenda okukwogerera, gye bagenda okukukola obukyamu, olyoke obakube bategeete ono nti olina Katonda atalemererwa. Wali wategedde? Eyo essaala mugyagadde ne mugenda kujja ku Lwokunaze musumba abantamye. Kabakutame, abo bennyini bakubikula amaaso bakulage gy'oteekeddwa okubeera. Bw'otafuna kikufumita, bw'otafuna kikutawaanya, bw'otafuna kikwogerera, osigala sitante. Obuwanguzi mu Katonda bulimu obujeemu, bulimu ki? Obujeemu. Ojeemera ani? Sitaani.
ate bw'obujemera oteekeddwa okujemera ddala. Bw'otunuulira ebiwandiikiddwa olwo byonna bingi. I have put too many disorders. Too many. Bulogo, busamize, butakola, kwemulugunya, dalu, malala, obuki, disappointments, okuyibwa ebisiraani, kansa okulya misiyaga, obutamu okwerogoza, obubbi ebiti. A lot. All of these are persons. Era mwaddayo wona akapapulako kano ddamu akasome bulungi oketegereze. Kati bw'oba oketegereza ketegereze in line with where you are. Wano wenyimiridde ddala biki ebintawaanya. Ojja kutandika okusoma essaala ng'owulira essumulula ogwengula. Essaala enkotola. Kubanga ky'osaba okoze eki? Eri omwana ajja kujja kutawanyeze musumba nyamba. Amaka ganfuukidde ki? Naye nga amazima ekikutawaanya si violence mu maka, oli mukyafu. Wano waliwo omukyala ennaku 2 ebintu tobyoza. Bizeeko n'obuntuntu obuli obulinga obuki? Bw'obuyita batya? Empumbu. Nakwezi tolina kyoyoza. Abamu omwana bagabampeereza ku caayi oyo oba akamera ako. Omanyi kyokola? Oyisaawa? Omwami akoma olubuto lukola ki? Olunononyaye yagi yalangiridde leero 3 nange kanziruke ngende we waddati. Ogenda kulomba ki? Mutabangukomako omusajja tabeera waka. Naye ebintu byaliirako obikola otya? Amaka gagaani. Amaka abitiza governor, itiza ogwo buzimu. Oyo muntu yennyini bugayaavu naddala kambuuze. Ekizibu kya butabanguko mu maka oba kya bukyafu? Kya bukyafu. Kati bw'oba osaba weetaaga kutula ki? Bukyafu. Musumba ekyokulya nze kintawaanya. N'ekibuuzo kiri kimu. Are you working? Wangi? Bw'oba tokola lwaki oyagala kulya? Lwaki? Kati ekizibu kya butalya oba kya butakola? Kati bw'oba oyagala okujja ogwo omuzibu kiki oteekeddwa okukola? Teekawo omulimo. Teekawo ki? Omulimo. Now, obutaba na mulimo, joblessness is what you call a mother demon. A mother what? Demon. Bw'otunuulira akapapulako kano wansi waako awasembera ddala wano waliwo gye tuyita mother problem. Kano kennyini akasemba wansi ako kalaba obugambo obwo butono naye ojja kufukanyira akakalanira akatono akaako akakasemba wansi ako kano kalabye ako awali ekigambo ekyo ekiri faint ekyo ekisembye wansi okirabye kayitibwa mother problem. Mother problem. Musumbanza buli wengenda olaba abantu bankyawa tebanjagaliza n'ekizibu kiri kimu buli gyogenda oleka otamuddeyo olugambo lwakuyitirira okugeya kwakuyitirira. Kati ekizibu kyakugambibwa oba kyalugambo? Kyalugambo. Bw'oba osaba osabira ki? Lugambo. Oba mutegedde lwaki ojja n'oŋŋamba musumba kino kintawanya ne ŋŋamba oh please kino si kyekizibu n'ekikutawanya kyekiriwa? Ekino. Oba mutegedde waayega otikonka with you people. Nze mba ndaba kirala ate naawe ng'olaba ki? Kirala. Musumba ali musajja ajja ewange nze andekawo ne musumba sooka ombuulire. Eyasooka yandoga, eyasooka teyakuloga. Naye mwatu mu maka oli mukambwe nnyo. Oli muki? Mukambwe nnyo. Toganya musajja kigambo okufuluma. Owange temufulumya tolina mikono.
bakira mu bbanga wange mumpeyo kutu ensuwa wali tomanyiyo ekigambo kibagirawa mu bbanga kambabbireko baana bana kati kano kabakyala omwami ne bwaba tagula mmere waka bwakomawo ayagala ki ne bwobanga ennyumba gwagizimbye n'omugamba jangu nkuwase oteekeddwa okumuggulirawo oluggi ate okkiriza akukube n'emiggo mu nyumba eyiyo muki nekyo kisazamu mu linnya erya Yesu wano gyobaawo akiraba nekyekubulire is the bitter truth gyokoma okubeera niyala the anointed gyokoma okumujjako ekirungi leeti biteeriyo ekyamu naye ate sibagambe mumbeereko nnyo kubanga obudde obunabulira naye kati sikyalina bungi naye buli gyokoma okubeera let me tell you even my smile sets you free. Yes. Because mbaba nchi esekerete mukwe ate ne kivaawo nzemba nate setaga okugamba ku buli kimu abaana lusingana bagambanga buli kimu abamu bali badde mwancawa n'okuncawa. That's why munga mukama kino kinene nnyo nereka kiveewo bwekiti leka kino kiveewo bwekiti leka kino kiveewo bwekiti leero kangende nsomesa obusomesa. God gave me that spiritual maturity. Nti si buli kyolabye okola ki kamukube awo gagamba dati otukoze bulungi omukubye lwatu oba tozimba oba ozimbulula oba ozimbulula waliwo atagenda kutegeera kyenjogedde okujjako ng'asoose kutuuka kwambazibwa mwoyo ogwo kati ebyo gino gyonna gyenjogera. Jesus replaces every demon, every negative spirit with his blood. Akozesa musaayi gwe okunaazaawo endagaano kubamu akafaananyi oba baayiwa omusaayi gw'ebisolo n'ogw'abantu kiki ekigunaazaawo era wateekeddwa okubaawo ki omusaayi ogunaazaawo omusaayi. Kati omusaayi gwa Yesu gw'omusaayi gwa muwendo kati omusaayi ate musaayi gwa Katonda mwennyini mazima. Kati buli wogenda gwalina abaana otandika okulaba abaana be ono omwana wange bamuyitani omwana wange ono bamuyita Namamonde Namamonde okay neddala Namamonde ono biki ebimutawaanya ne Namamonde ono tateeka omwana ayomba omwana baba siza disoda ezolabyemu ezo ezo zennyini zezikuwa point contact ey'okusaba. Abantu abamu byebirooto byemufuna musumba naloose ng'angudde mu mazzi ate nga gaddugala naye ng'akuba enduulu teri akola ki nyamba waliwo ali akiroose naye Katonda aba akugamba ki sabira omwoyo gw'okulemererwa. Olabaga bwakyogedde omwoyo gw'okulemererwa aguleese mu nduulu. Abamu bw'oba odduka mu kirooto ogenda kulaba bakuddusa badduka sipiidi n'ate gwe tova muki ate nga tebakukwata waliwo yeyakirooseeko Mukama abakugamba nedda zuukuka osazeemu omwoyo ogukuleetera okuddizibwa emabega bw'oba okola ki naye Mukama aguleetedde muki. That's why weetaaga okusaba n'omuntu alaba gy'ogenda omuntu alaba mu maaso kubanga ojja kubeeraawo kino Mukama agambye oyo asazeemu endagaano ya retrogression ey'okuddawa era buli lwolemera ku ndagaano eyo omuliriza ng'okikutte ate kankubuulire Katonda asobola okukozesa omuntu gw'otasuubira neweesanga gwe ng'oyiseewo era kiba okiraba ne mu bazadde bagendeyo kubanga agamba atya Jeremiya 3:1 bajjajja bakitaffe bali emizabibu naye amannyo g'abazzukulu ne gakola ki ne ganyenyeera ne mu biseera eby'envanyuma buli omu agenda kufa lwa kibi kye teri agenda kutegeeza muntu nti tegeera Katonda neva
buli omu agenda kutegeera yekka Katonda nga talina gwejjukiza. Genda olabe bazadde bo naawe omwana, genda olabe maama wo bikyamu ki ebimulimu, laba taata wo bikyamu ki ebimulimu, bikyamu ki? Those are the disorders. Ebyo bikutule. Genda mu bajjajjaabo, genda mu baasooka, both omukazi n'omusajja, kutula those lines. Ate bw'okutula wansi simbayo omusaayi gwani timulimu amaanyi amangi ag'ekitalo omusaayi